Mwabakiriza Robert Kyagulanyi Sentamu. Mwabakiriza mu His Excellency Kyagulanyi Robert Sentamu. Mulina omukisa. Kubanga kasita obeera ng'okkiririza mu Robert Kyagulanyi Sentamu oba n'emirembe totawaanyizibwa nga muntu amuwakanya. Abatamukkiririzaamu si lwa kuba nti tebamutegeera oba si lwa kuba nti byayogera tebitegeerekeka. Wabula bo baabulwa okumanya. Bakkiriza okutunda entegeera yaabwe, mitwe gyabwe babateekemu obutategeera. Bakkiriza nti bo baliwo okuwakanya kituufu. Bakkirize ebyo ebikyamu. Anti bakolera mitwalo etaano etaano era vidiyo zivaayo nga weewaka obujulizi bo bennyini nnyini. Tibatuwa emitwalo etaano tuwakanye ebyo byonna Robert Kyagulanyi Sentamu by'aba akoze. Oba birungi oba bibi. Naye gwe omuntu amukkiririzaamu kirungi nti oba omanye amazima. Omanyi bulungi omuntu gw'okkiririzaamu naki ky'ayogera. Era kasita akwata akazindaala okwogera. Buli muntu aba alindiridde kuwulira magezi. Yakoze interview n'abuuzibwa ebibuuzo ne bamubuuza ku aliba ebisiyaga. Olw'okuba nti Katonda yawa omusajja oli entegeera ye nga ya njawulo ku ntegeera yaffe eya bulijjo, atunuulira amubuuzizza, obudde bwamubuulizaamu ekibuuzo ekyo, society y'abantu baalimu mwe bamubuuliza, n'abagenda okuwuliza ansa gy'agenda okuddamu, n'akuwa ansa emu ng'egenda kuleka nga buli alina amagezi yenna ng'anyenya mutwe olw'amagezi g'omusajja oyo. Oba okitegeera? Naye ansa gye yazzeemu gaafuusa amasannyalaze agaakubye buli omu yenna, gaayise n'emirambo ne gizuukira giri ku social media gyogera. Teri yasigadde nga bwe yabadde. Just wa ansa gye yazzeemu. Kendo bwe tubagambye nti mutusaasire. Imwe just yadde ansa o ansa. Masannyalaze gaayise mwenna mujugumira muti. Kati ffe abamukkirizaamu bulijjo, abamuwuliza era ababirivinga mu byayogera, mulowooza ffe gaatuyitamu kyenkana ki? Mutusaasire baganda bange. Oyo Kyagulanyi gwe tubagamba bulijjo nga temumutegeera. Ekigambo kimu kye yayogedde yafuuse content abantu kwe bagenda okufunira balansi wa school fees w'abaana baabwe, abantu kwe bagenda okufunira rent gwe baadde babanja wa November, yafuuse content abantu kwe bagenda okufunira obusente bwe baadde babanja ku maduuka gye bajja ebintu. Kubanga ekyo kyafuuka kya bugagga mu ggwanga lya Uganda, tewaliiwo kisinze kugaggawaza bantu mweno generation yaffe nga kigambo Robert Kyagulanyi Sentamu Bobi Wine. Abantu bangi abalinnya ennyonji bali batalotanga kkooti bali girinnya nga baginyirwa Bobi Wine. Abantu bangi abavuze ku mmotoka zibali batalotanga kkooti bali zivugako nga bazivuze lwa Bobi Wine. Abantu bazimbye amayumba ge batalotanga kkooti bali gazimba kubanga abamu baalina bakadaama ba bannaabwe. Naye ku lwa Bobi Wine waakeera enkyanga eyali kadaama naye yali mukamaawe nga bonna bakolera omuntu omu era nga bali ku leverage nga bonna bagulira bagule ne bayingira n'abakuumi balina. Oyo ye Bobi Wine gwe muzanyako ago masannyalaze. Bw'oba wakanambuulira okuva emikolo gya Busoga lwe gyaggwa, abaaliko ng'abagenyi abakulu bali under house arrest oba tetuulangako muntu yenna ali akoze vidiyo ng'atubuulira biki bye baayogedde ku mikolo gye baagenzeeko. Baabasiiraka tebakyatambula, tebakyagenda ku mikolo, baababaani ng'ogenda ku mikolo. Lwaki bo temutuwa information yaabwe biki bye baayogera gye babeera? Nabyo ne mbitambuza nga bwe mutambuza ebya Bobi Wine. Kubanga bali tebaliko masannyalaze. Buli bukanda obuzikira n'ambuyaga. Gano masannyalaze taata awakana kusaasidde. Ekyokubiri, okulya ebisiyaga kive. Kivumirirwa. Mu kalicha yaffe ng'Abafirika ne mu diini yagenzikizaamu y'Obusiraamu, okulya ebisiyaga kive. Ate Musiraamu ekibonerezo ky'omulimu ebisiyaga kumuwanika ku kizimbe ne mukasobola ku ttaka n'afa. Okumanya kikolwa kikyamu tekikkirizibwa. Oba okitegeera? Naye ate tulina ebizibu ebinene mu ggwanga lyaffe bye tulina okuwa obudde okusinga obulimu ebisiyaga. Omanyi lwaki? Ebiseera ebisinga obungi omuntu gwe bagenda okulya ebisiyaga n'agenda okumusiyaga bamala kukkaanya. Ne bwe ziba ssente ngeri yagenda osasula munne ku abo ababiri, bamala kukanya ku sente mmeka oliza agenda omusasula omukolako ekikolwa ekyo. Oba okitegeera? Era abamu baagufuula mulimu ng'oli yaali awo alirwedde okumuwa sente bamusiyage, nga waliwo n'alirwedde okugaba sente asiyage omuntu. Kitegeeza nti babikola bakkaanyiza. Ky'ova olaba nga sometimes tubiraba ng'ebitaliiwo. Era ky'ova olaba nti
Okuva parliament vya ise teka. Mwami Museveni na isaininga. Njagala mumbulile. Aniko mwali mula vyeko mkoti. Ngaba mwale ise mufu na musangu wa kuja visiaga. Wamagala kuna mati vya isaininga teke hiyo. Awaliyo visiaga mwigane ni baguawo. Chemagala utugama. Nga sinalaba yugo wafunana. Atenga mwebali babilia. Nga neteka weye wafunana. Baka kuata bameka. Luwashite baba kuata. Kubanga babi kola wakani sani bagendo biko na kwenye. So wachitura wa yava yo kujakwe kuilandu urunti. Banange vahasi ya zi. Obochitegele. Amangu denanga wakamaru saini inge tekeyo. Wali uomu kolo kwa general manager ne company ye. Gubako la usimanyo bajita choli sub-region. Ama uli nekela negakuba. Ntiku mkolo kwa general manager. Chie. Basi ya gibi kumu sajia. Muma uli yege guanga Uganda. Mwala bakugu bako wata kubwa hamusi ya zi. Mwoshi tegeza, chitegeza, nchi orokuwa wabikola wama lakukanya. Bila vikange, vitali wote liya vayu kukubila nuru kwa wama sasudi, obimu kwa lako. Mwojeko wanwe wabitusa, bila vikwa lako ule mpaka makomela. Ne maganda wafeba wambe, chani kulewa watu wala muzitocha chambers. Elimu kuhone duzo, bibaba wa, ezimu kutocha zibaba wa, baina shaitani za wezebate ikeyo. Nga ziko logu kwa kusia gaba na wonga baba tuti. Awe tuino kusasire nyo. Mwoshi tegeza. Na ye, tuine vizu mtu ino kuogila kebinene mugwanga. Mwagana kunga mbanti, obuliwe visi yaga. Bwebule chudengu luze Uganda okubele fu, ngawe zili olwaleo. Mwagana kunga mbanti, obuliwe visi yaga. Bwebule chude, amalwale utavira mudaga. Mwagana kunga mbanti, obuliwe visi yaga. Bwebule kaa vana. Elu kumi vili mwata anabafa ulinaku mugwanga ya Uganda. Owe India embino kuro ujanja. Tuwenye visi ya gobudo biyo gerako. Nga tufiru hapa kazi ya makumi ya satu ulinaku. Oruo kubule vikosa wa maduali wa jibazari ya. Nima fanga bazara. Nima ita wafira musanya. Abo tuwaveko tudemu kukogira kubisi ya. Eza foka business za wa mkuba kwa na Uganda. Tuwogira kubisi ya. Evili kone nomu rwani niziwe dembeja wali visi ya mu Uganda. Andrew Mwenda. Nga yete mungogira kumusirise. Oruo kubati. Ategeranga mwenamu mutegeranga ye. Nemuda kumusajyo mufumba ina ne familia ye. Jemuma nyogu runji. Avifumi ina ya watiko nebani ya miaka kumi. Gwemuliko gwemufude. Echoko ogirako. Kubanga baba sasuro college. Nge yone ya gula huo musango mukoti. Nga wabida government ya jivunana. Okubani ngo kulevisi ya gamu Uganda. Yete mwenye che muogirako. Muli ya umusilise. Muli kuchagula nigo mwari ya kogude. Nafe tude kwa hivyo. Bagundi tutegera. Eyolevu tuajiva akoda. Mwali basajja abali bategeera bantu mwe. Nga mwogera ebigambo fena ne tubeesiimisa. Era nga tubeenyumirizaamu nga Banna Uganda ku magezi ge mwali muyina n'ebigambo bimwayo. Ne bwakya buti enkya ne mukkiriza okutunda amagezi gammwe. Ne babasasula okufuuka abasiru ng'olwaliwo bwe muli. Abasajja baali bayita ba mindset kati nga mafuka mindless. Abasajja abali ba pasta abali ebyemyoyo. Essaawa eno. Mukera kuzira hivu kola nambo ngaba kazi na kugea. Obudi negucha kukumi na diaba kula hivu. Kumunano gomisa naba kula hivu. Nekumunano gomisa kukenda hivu sanga kula hivu. Kuwanga guwe mungu basi gazo kola. Abaladula waga mbasimanyi wetu na nukwe tu na basajja kubasajja banabo. Na fetu demu elio. Baganda bangi. Kutemu elili mu Uganda. Tetuiza kuwa budde songa ya visi ya. Kumatenge jibatemura mu Uganda. Nga baku wa masasi, betuma niti wama kubama masasi. Nga ba chirumi, baka wesa, bama seka. Mpake sawe, tetuma nyanga vani ya babata. Echo tuchiveko. Nga liona haba kule kumi na omu nana. Bote wama nyikidu wako, obaba lamu, obaba fu. Nga naba ino tubu ulia, chie chatu kakubantu wako. Sime tegefu kutubu ulira. Mwaga mbangambu hidi ya mini, sima yalianga, yalie viumba vya abantu. Kati abantu wano wama ngambafute mutu gama antivafa. Ripoti jimuatu wa, tela ganti vafu. Tela ganti balamu. Tewa suri nkulidamu balabako. Era temutu suri za dokula kumirambo jawe. Abafi. Bali wawuliwa. Namo taniko gamanti mwali hava. Na Uganda kumi na munana ni mbali ya mwivi umba. Ngoi wagamba mini mbali ya umba vya hava. Namo mwali ya umba vya hava na Uganda kumi na munana. Bamuta soka tubula wajivali. Katifetuwe kwevyo. Tudemu kunyume mbozi za uliwe visi ya ganga. Abamu mbali ya abamu mwali kogera ku statement ya chagulani. Nga bome njini na mwonga basiyazi. Mwata basiyazi. Baba sastra ni baba siyaga. Nebe bebali ku social media bebali ikana. Obo chitegira. Babundi awo entegira ya fawo ya suka woda. Era mubimu kubietulu wana na vyo. Okurunule guanga liafe.
tuwa kakasa iranga tuwa suviza kibetuna amalo kujia munte vivano abawa sasuro kufuka abawa siru mubimu pia tugendo okunula tugenda nuna nuguongo wa mwe mugenda kudamu mfuka abantu abategera mudemu mugase gwanga lya mwe ngabo mwali before.